abantu bakyafa bannaabwe. Awo abantu bafa. Oluvannyuma lw'amawulire okusaasaana ku makya ku bantu abaafiiridde mu kabenje k'omuliro akaagudde ku Northern Bypass ku nkulungo ey'e Namungoona, ab'enganda, emikwano n'abantu ssekinnoomu bakedde kukungaana mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Abasinga babadde bazze kulaba abaasimattuse n'abo abaafudde nga kati emirambo gyabwe gikuumibwa mu ggwanika e Mulago. Gye badde miranga na biwoobe ku bakungaanyeeyo nga kibalaba tebakikkiriza era nga bano basoose kuwandiika mu kitabo ky'eddwaliro amannya gaabwe n'abantu be banoonya. Bino bakira bigenda mu maaso nga poliisi teganya bantu kutuuka mu ggwanika ne mu waadi awabadde akayisanyo olw'omujjuzo. Abantu 18 be baweereddwa ebitanda olw'okwokebwa omuliro ogwabadde gububuuka nga bali mu mbeera mbi, ate nga bo abaasobye mu 3 baalufiiriddemu kyokka ng'omuwendo gulinnya buli kadde. Abantu bafudde eno bangi, abantu bali kumpi mu 6 kimotoka ky'amafuta wali Namungoona. Ab'enganda abamu batudde ku ggwanika nga balindirira okuweebwa emirambo gy'abantu baabwe, wadde nga bano poliisi ekabatemye nti abamu ku baasiridde ennyo bakulinda okumala wiiki eziri wakati w'ebbiri n'essatu okumanya ekituufu ku bantu baabwe nga bamaze okuzuula obutaffaali buyite DNA. Emirambo gye tusobodde okuidentifying obulungi gibadde mu 7, gibadde gy'abasajja babadde na identity card zaabwe, babasanze ka identity card bulungi era tuyise ba relatives, emirambo egyo batandise okugitwala. Giri emirala twagikuba ebifaananyi tugitadde ka TV era ne baretives tubayita bajja bana bana ne basobola okutunyako ebifaananyi abasobola okulaba abaabwe nabo tugenda baba abatasobola kubala ku bifaananyi nabo tujja bawa chance basobole okuyingira bw'omu ku omu basobole okutubulira nti obwona omuntu waabo otusi waabo. Abatasobola kutegereka bulungi tujja basigaza tubaggyeko ne samples tusobole okuswala mu DNA kebere bulungi tubente omuntu ndi muntu atutte omuntu weddala omutu. Abasinze okufa baabadde basajja nga mubaddemu n'omukazi ow'olubuto, ng'omu ku babodaboda annyonnyodde engeri munne gye yamuggyeeko ebbaafu atera agende yeesenere ku mafuta n'atakomawo. Yagigyeeko ebbaafu nagijako n'ekidomola nagamba labiriza mpandulo nenzirukagera kudukaule ebbaafu zazo. Waliwo omusajja eyafiiriddwa abaana b'abalenzi babiri ng'abadde n'ebifaananyi byabwe ng'eno bw'abanoonya. Nabaawo wa poliisi eyafugye we Namungoona n'agamba nti ennamba y'essimu eno nannyini yafudde omulambo mu Busange e Mulago. Kati ono omulala yadde akolede mu kale kasubi n'ajja awo n'asanga we Namungoona n'ayingiza ebintu mu nnyumba n'agamba taata tujja kulabagana enkya. Alaka yatuuseewo ali n'alaba akavuyo n'agenda. Egimu ku mirambo wabula giweereddwa ab'enganda zaabwe eri abo ababadde bategeerekeka n'abalina ebibogerako. Abamu ku baafudde kuliko Sessas Joseph ow'emasanafu, Nannyonga Irene abadde asoma obusomesa e Kabale, James Magalo w'ennansana ne muganda we Busajja Bukirana, Ssennabulya Sam, Mulya Alex, Njale John, Njoga Samson, Kakoza Jaffa, Sebunya Robert n'abalala. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.